Ababazina basubuza abigatira mu kibina kya Nsambya Carpentry and Craft Development Association. Bebali mukusatira oluvannyuma lw'okufuna ebbaluwa ebalagira okuva mu kifo we bakolera okuva mu KCCA kisobola okukulaakulanyizibwa. Kyokka abasobozi bano beekutuddemu ebiwayinga abamu bawagira eky'okusengulwa ate nga baala bakiwakanya. Ekyokuvaawo tetusobola kugaana, tulina nawe tugaanira. Kyokutukwatagana ne ku mateeka nga bwe. Ssentebe w'ekibiina kino Eriaza Musisi ategeezezza nti bafunye ekifo kye batandise okusenda okulaba nga bagira baddaawo kubanga kyabaweebwa kkanisa nga tebaagala kukifiirwa. Batuwadde wano ng'entuusakana tezigenda mu maaso kubanga yagambye gavumenti ejatugenda abulimu olwaleero mbadde nteeka okujja tulaba g'entandikwa ne bakama baffe bamanye nti ddala tugenda kuba. Abamu ku bawakanya ekyokudda mu kifo kye basenda kuliko Moses Matovu n'abalala nga bagamba nti abasenda akafo kano baagala kutandika kubakama mu ssente. Oyo jja abantu wano batwale eri baliweweddwa ekiseera ekimala. Bera likiridde nti bandifirwa bakasitoma kubanga bangi babadde bamanyidde mu kifo kino. Ebyo nga biri biti abakulembeze b'abaddereva ba taxi mu paaka empya batudde mu lukiiko mu ofiisi za KCCA ne bakubaganya ebirowoozo ku ngeri gye banaatambuzaamu emirimu gyabwe ssaako okusaba poliisi ebawenga obukuumi okumalawo emize gy'obweddiimo. Batugambye nti security emaze okubeera nga enywedde bulungi. Omuntu nga ovuga boda boda oba ng'ovuga ekigaali oba loola ali toyinza kulagira wa taxi nti paaki. Bavumiridde bannaabwe abeenyigira mu bikolwa eby'obumenyi bw'amateeka n'abatera okukuma mu balala omuliro ne beenyigira mu mize egitali gimu ne bava ku mulamwa. Era tewali nsonga nnene nnyo lwaki ziyimirira bwaba obutakwatagana ekkubo eryalibadde likwatibwa ddala. Balabudde abantu ababeegattamu okubatabangulira emirembe ne bategeeza nti balina ekibiina ekibafuga. Olukiiko lwetabiddwamu n'abakungu ba poliisi okubadde akuli okunoonyeza ku misango mu poliisi ya paaka empya Harriet Kako. Tusaba komanda wa Kampala Metropolitan afande Kawesi tetwetaaga bukulu. Senfuma Joseph Innocent ne Yudaya Namyalwe bakusakidde eggulire lino ku Rwabukedde TV1.